Abo ebamu ku bantu abasibiddwa kugenda okusaasaanya enjiri ey'okukuma obutonde bw'ensi nga bagenda kusookera mitiana. Okusinziira ku Kalumba Lukumbuka Robert, kino ky'ekiseera bannayuganda okubeegattako okutaasa obutonde bwa Uganda nga bayita mu kusomesebwa ku nkozesa y'obucupa eri abaana n'abazzukulu abagenda okubeerawo mu maaso emyaka 10 egijja. Amaanyi ddala y'okugonjoola kasasiro ona agamba nti singa bannayuganda bava mu kutunywa obutunuulizi amakampuni gano okuyoola kasasiro kiyinza okubeera ekizibu eri obutonde bw'ensi. Efuuse ensonga si mu Kampala yokka, si Mukono, si Entebbe, si Mbarara, Sirira, naye buli kitundu ekiri mu ggwanga lino lya Uganda. Okwawukana kw'ensi endala nga Rwanda bo abaatuuka dda ku levu endala y'okulaba nti no bateekateeka ate bakozesa amateeka agali mu nsi yaabwe nti kasasiro bo bali ku levu endala ya sustainability. Singoma Shakira Samuel omunnamateeka asabye bannayuganda obutagwa mu nsobi kumenya mateeka ku nsonga ya kasasiro nti bajja kusibwa n'okuwengasi singa basangibwa nga basima ebinnya ebikuuma kasasiro maka gaabwe. Of which those who are suffering the most, they can say that ninji, we are going to get to the ninji, the obuche, obutonde. Then I have a vuboka to cause the sanyo, which is part to cause the sanyo, vuvera, vionavena, because such, because obutonde. When we are saving the government in a concern, it's strongly influenced by obutonde, we are saying, or could take a mateka gano munkola. To cause some blam for war or war bridge, because obutonde, we are wetuba tetukoze eki tetubitadde bulungi oba wetuba tetubidisposinze of yakiyogedde countrywide munange nayogera ku gender kati ate nze njogedde ku bavubuka in particular lwansonga era kati nga waliwo waste management emirimu egirimu era gyetaaganya abavubuka